No lya kwata omuliro ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwa November omwaka 2018 ekyaviirako abaana 10 okulusuula mwakaba n'ebintu bya bukadde na bukadde nebitokomoka. Kati bano nga bakulembeddwamu ow'ekitiibwa Rose Nalubowa amyuka omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Buddu bategeezezza nti mukyala w'omukulembeze w'eggwanga era nga ye minisita atwala ebyenjigiriza mu ggwanga Janet Kataha Museveni ku lwa gavumenti yeeyama okubakwasizaako wabula nga kati beewuunya nti n'okutuuka kati tebalina kintu kyonna kye baali balabye. Before nga tannaba kujja pulezidenti yennyini yali yakyalira ddala essomero lino era naye n'abaako obuyambi bw'atusuubiza n'atusuubiza nti abasomesa bonna ab'essomero lino bajja kutwalibwa mu gavumenti esobole okuwewula ku mulimu oguli wano. Naye kitwennyamiza nti n'okutuusa kati ffe essomero ery'emannya gavumenti teridduukirirangayo wadde omunwe gw'ennusu. Mu ngeri y'emu yennyamidde olwa gavumenti okudduukirira amasomero amalala agataafiiramu baana kyokka bo ne babeerabira era wano w'asinzidde n'asaba gavumenti eve yeetuukirize bye yasuubiza kubanga abazadde mu kitundu kino tebeesobola. Tewali atakimanyi nti wano waliwo ettemu eryatwaliramu n'okufiirwa abaana baffe 10 ne bajjira mu muliro. Tewali atakimanyi nti n'essomero lyesudde lya mukyala abazadde baffe tebeesobola ensawo enfuna yaabwe si y'emu n'ey'omwana n'ey'omuzadde we Gayaza oba omuzadde we Buddo. Naye otandika otya okuwa akawumbi eggayaza ewataafa na mwana naye ng'emannya waawaawaaza ensi yonna ng'abaana baffe babookezza mu bugenderevu babasibidde mu domitory temuwangawo wadde nnusu. Reverend Father Michael Kamulegeya omuwandiisi w'akakiiko k'ebyenjigiriza mu ssaza ly'ekkereziya katolika ery'e Masaka asabye gavumenti okuwa amasomero obukuumi obumala okusobola okukendeeza ku muliro oguyitiridde mu masomero ssaako n'okukola okunoonyereza okumala kubiviirako omuliro guno. Baani abaayokezza, lwaki baayokezza, babalina bigenderwa ki? Ate nga bazudde abantu abo bakangavulwe ng'amateeka bwe galagira, ate ne public emanyisibweko. Abantu ab'enjawulo nabo baliko bye boogedde ku byaliwo ne basaba gavumenti etuukirize kubanga n'abantu b'omu kitundu kino nabo balonze. Era omulanga gavumenti bw'eba emanyi nti n'emanya balonzi nga n'abazadde abaliyo bazaala abaana nga nabo bwe bazaala abaabwe badduukirire essomero abaana baffe basomere mu environment ennungi. Naye kakati bw'odduukirira e Kampala nga n'omuzadde waayo asasula miliyoni emu n'ekitundu miliyoni bbiri n'olimu okudduukirira essomero lya St. Benedict Manya omwana lyasasula emitwalo lafula emitwalo 10, 15, 20 obeera toyambye. Reverend Father Tamale James nga yalondeddwa nga ssentebe w'olukiiko oluddukanya essomero lino yeeyamye okuddukanya obulungi emirimu gy'essomero olw'obuvunaanyizibwa obumuweereddwa. Tugenda kusooka okutunuulira bannaffe ababaddeko bye babadde bategese okukola kuba amasomero galina entegeka zaago ababeera bazze mulina kutambulira ku zzo ne mwongeramu amaanyi. Joan Nabawes ne Betty Namawanda, BBS Telefina, Ageesigika.